no muzira byajja tabonabona nnyo mu nsi y'ekizikiza abangi ne tukaaba olw'obutamanya singa twamanya ne tweyuna omulokozi ennaku n'ebikankano tebyandize. Falaawo yerema nti tekiyinzika ekyo bakiba kibe ani Katonda wamu enzikiza okufa endwadde n'okukaaba okubwatuka n'omuzira byajja. Abalungi Mukama ffe yeebazibwe nnyo, nsanyusa okubalaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeerayo nange gye ndi. Mbaaniriza mwenna muze mu bungi, sikyasobola basoma mannya. Mwebale nnyo okujja. Leero nkedde essaawa zeezo 9 zennyini mbadde ntuuse, nzikiriza Katonda tujja kulumalako nga tewali kitutataaganyizza. Njagala kudduka misinde kubanga ebintu tulina bingi nnyo. Programu ebeera mpanvu naye sina kyakukikolera kubanga gundi zonna za makulu. Security alerts tuzaagala, politics tumwagala, Bible tugyagala, tulina n'okusaba. So mujja kungumiikiriza, waliwo abalina obuzibu bwa data bambi nga balaba egundi mpanvu bangambye sina bwe nfunza nti security alerts nziteeke mu ddakiika 5 tezisobola kujyamu. Bwe tubibagamba muba mulowooza nti no tusaaga, naye nga bituufu omuntu angambye wire tuli wano Mityana bayitawo. Bangambye Mityana ekitundu bakiyita Kitongo. Ekitongo Mityana ebizindalo biyiseemu nga bayita abantu abaagala ogenda ebweru ova mujje omwana gabye kyekyo Ekitongo Mityana ebizindalo bitandise biyita abagenda ebweru. So kati security alerts zino nkulu tezisobola kujja mu ddakiika 10. Okitegedde, njagala abantu ebintu bigenda okutuukawo nga mubiwulidde era nga mubitegedde. Babadde balowooza nnimba, ebizindalo bitandise Mityana ekitundu bakiyita Kitongo. Okitegedde. So mujja kunsonyiwa olw'essaawa ezo zitutwala essaawa 1 n'eddakiika nga ziizo, essaawa 1 n'eddakiika ezigwamu, naye tujja kugendera awo. Mbaaniriza nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu, share the video. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi ogw'e11 omwaka gwa 2021. Tuli mu mwezi ogw'okukungubaga olwa bannaffe bannayuganda abattibwa eyeeyita omukulembeze w'eggwanga. Tuli mu kukungubaga ng'abayeekera si be bajja ne batta bannayuganda. Twali mu kintu ekiri mu mateeka kye baggulawo ne twewandiisa tunoonya akalulu ne tulondako gwe tuwagira, wabula omu omutemu obulungi n'akwata ng'ate pulezidenti nga ye pulezidenti n'akwata emmundu n'atemula bannayuganda. So senga tubadde tukungubaga nti Rwanda yatuzinda netta bannayuganda, ekyo kirala. Senga tubadde tugamba nti Al-Shabaab yatulumba, nedda. Museveni ne mutabani we Kayine Mizimu, Kayine Waragi beegatta bulungi nnyo ne batta bannayuganda. Ekyo kirijjukirwa ennaku zonna paka ensi eno lweriggwawo. Nga bw'olaba bwe bajjukira Hitler yatta abantu. So ne Museveni ekyo kyo tujja kukimujjukirako, tetulina kyakola. So wandika ekitabo kya Proverbs engero essuula 23. Tugenda kuva ku lunnyo lw'omukaaga otuuka ku lw'omunaana. Naye bw'omala okuwandiika ekyo ekitabo otaaginge bakitaffe mu Katonda. Nsaba munyambe buyambi otaaginge kitaffe mu Katonda yenna gw'omanyi. Gwe bw'oba omanyi Kazimba Mugalu mugatteko, bw'oba tomugasseeko ng'agaanya okujja, bwe mumala obbusalayo oba kalikodinge okamuweereze mu kabokisi akawulire. Gwe bw'oba osobola kunfunira Sserwadda, osobola okunfunira Bujingo, osobola okunfunira Kiganda, osobola okunfunirayo Sheeke yenna,
osobola okunfunirayo yenna eno video yaabwe mbegayiridde bwe mumala mwabalina enamba zaabwe bwomala ng'omusonseka message eno mu kabokisi ajja giwulira tofaayo. Kakati bwomala omutwe gw'olwaliro nziza okulaga engeri bannaddiini gye baatulyamu olukwe n'endya gye baatulyamu olukwe. Uganda terina lukwe. Nze mbeerawo nenga nti oba olukwe kibumba kyenda nga bw'olaba nti omwami ng'oli waka tolya nva za nkoko nga temuli nkoko nkulu. Kubanga senga ozirya nga si gw'olidde enkoko nkulu amaka oba ogawaddeyo olina okumanya ani alidde enkoko nkulu. Ani alidde enkoko nkulu? Era bw'abaawo ng'omwana yazanyidde mu kiyungu n'azirya alina okuba nga yeekutte vidiyo okakase nti wire ye yabadde asiika n'alya nkoko nkulu awo taata n'alyoka alya enva naye alina kusooka kukakasa nti ono omwana yafumbye bw'agenza okuwulira omunnyo awuliridde ku nkoko nkulu. Bwe waba tewali vidiyo ekulaga nti gwe walidde enkoko nkulu taata talya nva ezo. Si taata wange yekka n'omulala yenna mu Buganda talya nva ezo paka nga nategedde ate amaka tegaddamu kutereera. Amaka tegaddamu kati Uganda teyinza kuddamu kutereera nga nkoko nkulu baagirya. Bannaddiini baagirya. Bannaddiini mwatulyamu olukwe. Uganda mwagiryamu nkoko nkulu. Uganda nkulu mwagirya. Uganda mwagiryamu Uganda nkulu. Kakati Uganda nkulu twagala kulaba. Leero awo we tugenda okusoma mwatulyamu olukwe basajja mmwe. Nsookewa Morini Skin Care ky'ekyokuddamu bw'oba olina ekizibu kyonna eky'olususu. Morini Skin Care gwe inbox minkuwa ennamba ye obeere nga ova mu kintu ky'olususu bane mutambuze vidiyo eno. Omwana waffe abatumidde nnyo leero njogedde naye nansesa. Omanyi bwe bagenda okumukebera luli abasawo bagamba ova mwana wange ogenda kusigala kulya miwogo naye ebikondo bya baatule okudda kijja kuba kizibu. Omuliro bagukugira n'ebisenge bya baatule byegatta kati baatule tekyasobola kati owedde. Omwana n'abeerawo ng'agamba bandi nkoze ekirala naye ne bandekera baatule. Era ebbanga eryo lyonna abadde naye abadde ali awo n'ayitamu omuliro. Musisi n'ayimuyitamu gugugugugu n'agamba wangi kati anti ampita taata pasita nti wangi mpiseemu musisi bw'oba olinayo eyo kyosobola ogira okyasobola ofuna omuzzukulu ne mubuuza okakasa n'eŋŋamba ye abantu bagambe mpiseemu musisi ebikondo bizeemu bisazizza omuliro ne mugamba okakasa n'agamba ye ebikondo byo bikutta omuliro konzaaya baasi konze kale. Omwana abadde yatya nga bamugamba ogenda kufuukafuuka kintuntu n'abuuza bwe nfuuka ekintuntu ngenda kugenda nkuba mayinja bwe nfuuka ekintuntu ngenda kulya ku kasasiro oba abadde ali awo ng'ayiseemu musisi n'abuuza this is not za earthquake ne bamugamba n'agamba this is za earthquake. So mwebale nnyo mwebalire ddala buli ayina ky'okoze k'oyo omwana ng'omusabidde bambi essanyu lye likomyewo. Essanyu likomyewo. Omanyi abantu abasinga eyo mu Indonesia kasita babagamba musisi agenda kuyita mu Indonesia misinde badduka ne bayingira China naye ffe waffe kasitowera nga musisi ayise ogamba oke era weewaawo anti owe waffe tayiwa bizimbe kati waliwo abasigadde. Wulira waliyo end of ya demonstration mu ggwanga lya America ngenda kuzo mwezi 19 ku Lwokutaano. Waliwo okwekalakaasa okulaga obutali bumativu olw'enkulembera gye batukulembera. Aniyo yaseka Silivia. Kati mwena bannayuganda abali mu America n'abo batwagaliza emirembe bafirika bannaffe n'abalala bonna ne bwe baba nga bazungu abawulira Oluganda is international za language. So mutwegatteko okulaga obutali bumativu okwetolola ensi yonna nga tusinzira mu America. Mugenda kusinzira ku IMF ku State of Department ne ku Uganda House. So bambi mukole ki mukuŋŋaane mu bungi mubeere nga mubeerayo.
ya muberenga mubeerayo mu bungi muweese omukolo guno ekitiibwa mukama katonda omulungi ow'ekisa ajja batuweera omukisa osobola okukubira ba leaders abakigize so ne bw'wabanga waliwo ekintu kyonna waliwo enkayana zonna naye olw'okuba kiyamba ggwanga ne bw'oba waliwo obutakkaanya bambi genda tubike ku bbi tukuule obutiko buno then mukama ajja bawa omukisa mwenna abali mu America mu states ez'enjawulo please musisinkane ku olwo tusaba busabi mutukiikirire ffenna bannayuganda ogwo omukolo muguweesa ekitiibwa okubeerawo kwammwe bwe kunaabeerawo nga kungi nga muli bangi omukolo mujja kuguweesa ekitiibwa mujja ku attractinga attention y'ensi yonna okumanya okukyusa amaaso bagateeka e Uganda balabe kiki ekiri e Uganda naye mbeegayidde temulekaayo ekipande ekiraga Ruto ne Museveni engeri gye bagenda okusalamu abannakenya mutaase Kenya ng'obudde bukyali mutaase Kenya njagalayo omuntu awandiika ekipande nga kyo kya Kenya muwandiikeyo ebipande nga 4 mugambe Museveni agenda kusala abannakenya mu kalulu ayiseewo Ruto ekyo kyo mukiteekako mujja kuba mumaze n'ebirala byonna bingi nnyo bakomredi baffe abafiira mu mwezi guno ne mu campaign ne mu revolution eno waliwo abasooka eri emabega bannabukenya n'abalala mukama abawe ekiwummulo eky'emirembe so ekirala kye njagala okuyisaawo gwe wenna aliyo eyo ng'osobola okuyamba oyo mutabani waffe upkeep neka waliwo obutagenze bulungi si medical leero bw'oba olina kyosobola okumuyambako mu mbeera zino eza bulijjo bambi alina watuuse nga atandise okutomera ekisenga nti omanyi tasobola kuvayo kujja ku surface kunoonya namuteeka mu banka wansi kati eyo mu banka tasobola kuvaayo essaawa zino so bw'oba olina ekintu kyonna kyosobola omuyambisa inbox me nkubuulire kyekyo naye bambi mwebalinyo mwebalire ddala mwenna abamubeereddewo mukama bawa omukisa now ngenze mu security alerts ze nalese ggulo ze nabagambye zaaliwo ku Saturday meeting eno yaliwo ku Saturday e Nakasero mu State House gye nabagambye eyalimu abakyala abave France nga batuuze ba France n'abasajja nga batuuze ba France naye nga bannalwanda okuva e Rwanda naye nga balina obutuuze abakolagana ne Museveni okulaba nga batabangula emirembe mu Rwanda ne mu Congo eyo leka njijjewo mangu omusajja omu bamuyita Nsengiyumva John Bosco omulala bamuyita Biroli Emmanuel omukyala bamuyita Mukabalanga Susan n'abalala naye abo be nasobola okutegeerako bava France naye nga bannalwanda abali mu kukola kyonna ekisoboka okutabangula emirembe mu Congo ne mu Rwanda kubanga balina ekitundu kye baagala okutema ku Congo bakifuula ensi baagala okutemako ekitundu ekyo bakiyita North Kivu kirina ebitundu bingi nnyo kirina ebyobugagga era ekitundu ekyo kirimu akatundu akayitibwa Lubero ekitundu ekyo kirimu State House gundi gye yazimba Kabila ono gye yazimba kuliko ne faamu y'ennene kati State House eyo gye baagala okutandikirako eyo ensi baagala kukuliyetinga waawo ensi Kabila y'abaagifuga Kabila gy'abatandikirako okufuga era batendese abantu mu kitundu kye bayita Ozaire waliwo province bagiyita Ozaire erimu ebitundu bino wammanga babiyita Buta ne Rubutu eyo gye batendekera abantu abagenda okutabangula emirembe mu Rwanda kubanga Museveni ayagala akube Kagame amuggyeko akola kyonna ekisoboka okuba Kagame era Kagame munnange weebereremu wenyweze kubanga n'oluko olugenda okuleeta abo abantu ennyingira gye bagenda okutandika okuyingira Rwanda era n'enfuluma gye bafulumya be baagala okufulumya babayisa ku nsalo eri
wakati wa Uganda ne Kabale akatundu bakayita Lubaale. Akatundu ako Lubaale wabeera wa akatale buli wiki, waliwo olunaku buli wiki wabeera wa akatale. Kati akatale akabeera ku boda awo, abayingira we bayingirira n'abafuluma we bafulumira, awo we bakonekitinga ku katale k'omubuula ako okusinziira ku bye babadde boogera. Era essaawa yonna bagamba end of this year mu bikujjuko oba in the beginning of December bagala okulumba Kagame bamukube bamwogoloze. So era ebintu bye basase bye baleese, obuyambi bwe baleese, Bigirimana agenda butwala ku lunaku lwa Friday. Ku Friday Bigirimana agenda kugenda e Congo mu province ya Ozaire okutwalira abantu baabwe obuyambi bwe babaletedde okuva e France n'obulala Museveni bwakuŋŋaanyizaawo okusobola okwetegekera okukuba Rwanda. Era mu bintu bingi nnyo bye bateesezza mu bye bayogedde mwe mwabadde n'ekibiina kino ekya Gashumba kye bayita abavandimwe. Abavandimwe bali mabega wa ddiiru eno bulungi nnyo, era nga kye baagala kwe kutwala ebbendobendo eryo lyonna bagattireko Uganda, bagattireko ne Rwanda, ebbendobendo lisobole okuwera, era batwalireko ne Kenya nga senga Ruto abeera alidde, basobole okuzimba empire engumu. Nti naye bwe bagenza okukola research okwebuuza ku ba North Korea ne China babagambye tosobola kukola empire nga toyina buwagizi. Awo we bateesereza okuyita mu kibiina ky'abavandimwe okuleeta abawala Abanyarwanda babaleete e Uganda, abawala abato Bannayuganda babawase. Bwe babawasa buli Munnayuganda agenda okuwasa oyo Munnarwanda bagenda muwa amabaati ne ssente ez'entandikwa, ozaale omwana naye ng'omwana wa mission kulya Uganda kugimalawo. Buli kimu bagenda kibagabirako, kyova olaba ffe abamu Bannayuganda babaddusa bagende ebweru ku byeyo, bo baleeta abawala bafumbirwa abatono abalimu, abana basigaddemu bazaale abaana. Mbu Omunorth Korea yabagambye mu myaka 25 tukamu oba osobola okuzimba empire kubanga obeera oyina obuwagizi. So kyekyo ekimu ku Museveni kyapulaninga bwatyo okudalyutinga omusaayi gwa Uganda, Bannayuganda, era kyova olaba nti abasaasaanyiza mu North Abanyarwanda mugenda basangayo, mu West, mu East, mu Central, all over is a country. All over za Busoga, all over za Lango, all over za Karamoja, all over za Bugisu, all over za Buganda, everywhere. Ogenda sangayo Abanyarwanda abagenda okufumbirwa nga bayina ne ssente nga bakuwa n'obuyambi, gwe wasa muwala waabwe ozaale omwana nga wa mission. So ekyo temukyerabira. Naye omuntu akiri emabega ky'ekibiina ky'abavandimwe. Ky'ekibiina ky'abavandimwe era kyekikutte wansi ne waggulu okukuba Kagame nti Kagame yabalemesa okudda ewaka. History repeats itself. Abantu Abanyarwanda abali e Uganda be baddayo okuba Rwanda. Kati Abanyarwanda abali e Uganda be baagala okuddayo okuba Rwanda. Kasita abasirusiru babeera mu buyinza ne batategeera biki ebyaliwo, baddamu ensobi abasirusiru abakadde ze baakola. Kati Omuzungu ye bwe yakifunza yagamba history repeats itself. Okitegedde? Gashumba ali mabega waabyo, era Bigirimana yagenda okutwala obuyambi e Congo. Mu bantu abo baddira Abanyarwanda abaddukira e Congo nga bazaala mu bantu e Congo. Waliwo eggwanga eriri e Congo lye bayita Abahema, Saabayima, Abahema, ate nga nabo balunzi. Kati eryejje lya Museveni lyali mu kutendeka mu kitundu kya Ozaire lirimu eggwanga eryokusinga be bayita Abahema. Beebo abadduka edda ne bayingira Congo ne bakolayo kugamba omusaayi gwabwe ne gwetabika Congo. Banyarwanda bakyawo bwe batyo Barundi abaddukira eyo. So beba bafoominze ejje erigenda okuba Kagame. So Kagame weetereeze ne bagamba abaana abawala babafunira ddengeri gye babayifulumya, babafulumiza ku Serengeti ne bayingira Tanzania
ne bayite Tanzania ne bajje mutukula ne bajja bayingira Uganda ekibiina kiri ekyabavandimwe kyekiri emabega waakyo kyova owulira Gashumba buli lwayogera atembeeta nnyo abawala abanyarwanda n'agamba for us ffe batuyita bavandimwe abawala abanyarwanda we call them the vandis. The vandis are good, the vandis are nice. The vandis owulira kati gwe naawe nodde eno ogamba where is the vandi, where is the vandis. Kakati genda ogwe mu bavandis ettaka tosigaza, genda ogwe mu bavandis owedde. Eno diru yabadde mu State House nkugambye omusajja bamuyita Nsengi Yunva John Bosco, omulala bamuyita Biroli Emmanuel, n'omukyala bamuyita Mukabalanga Susan. Jjo najja ne mbagamba ebizindalo omwana ngambye biyise mu Mityana akatundu bakayita Kitongo ebizindalo biyiseemu abaagala okugenda ebweru. The information is a power. So ebitundu ebyo abatendekebwa gundi mbogedde. So information yabadde nene wabula bwentyo bwenjitadde mu bufunzo olw'obudde kati mu amaaso mugateeke Rwanda, Congo ne Uganda. Mugenda kuwulira ekifubutukaawo. Mbu Museveni bamugambye tosobola kuzimba empire mu bantu batakwagala. Kati ye Museveni obwongo bumuwambu agenda zimba empire. Nakugamba Museveni bw'oba tewatwala Uganda mu biseera ebyobutamanya bye twali twebasenga abazadde tugamba you was a god, you was our god. Bw'oba tewagitwala mu biseera ebyo nagamba ekirowoozo ekyo genda okipame mu ttooyi naye oganya okipama kikuveemu. Ekirowoozo ekyo genda okipame kikuveemu Museveni okiflashing kigende ojja kutereera ojja kuba bulungi. Tugenze mu politics sigenda mulwamu nnyo, njagala genda mu kyawandiikibwa kye mpa obudde obungi ennyo. Kitalo nnyo omwezi guno tuli mu mwezi gwa kukungubaga olw'abannaffe abaafa. Mu revolution nga mwagala okununula eggwanga ng'eggwanga litwaliddwa, okufa temusobola kyebeera. Era bwe muba mutya okufa oba ffe omulembe gwaffe bwe gutya okufa, revolution kiba kitegeeza tugiveemu tubeere baddu. His Excellency ayogedde leero n'agamba tetuli baddu mu nsi yaffe. Yes, wabula ye Museveni agezaako okutulaga nti ye yalina n'okututegekera ani abaamugjawo. Era mubaagala omugjawo ono Kyagulanyi ye amugjawo bubi ye tamwagala. Omuntu asobola okutuyamba okuggyako mu Museveni ye Besigye. Era oyo ye bw'atambuza n'agendako ekigezi, oyo ye gundi poliisi emukuuma ye emukkiriza. Kugamba ye Museveni yayagala atulagire n'engeri gye tuba tumuggyako. Kuba ffe tumuggyako bubi. Naye emyaka 20 gy'omaze ne Besigye emyaka 3. Lwaki obadde bw'abanga yakuggyako obulungi, lwaki teyakuggyako luli? Lwaki otulaga kati nti kati lwasobola okuggyako obulungi? Ssebo ye gwe mutwala ku zi TV, ye gwe mutwala ku zi radio, ye yatambula. Wabula ffe tukuggyako bubi. Kakati gw'olowooza naffe tugenda kutuula tuwagire oli munno gwe bwotyo bw'okiraba. Gw'olabira ddala nga tugenda kukkiriza. Museveni wandibadde oyigira ku byoyiseemu naye ekibi kyammwe temuyiga. Museveni yajja n'agamba bw'ati wetunatuukira 2021 over Uganda ejja kuba Kaserengeto NRM ejja kuba terina opposition. Omwaka gwe yalagula opposition okuvaawo okubanga yonna agimazeewo gwe mwaka Museveni gwe yava ku ntebe, gwe mwaka gwe yava mu buyinza. Kati tuzannyisanga Katonda. Omwaka mwekambabuulira akalulu konna ne bwekaba ka class monitor mu kilasi nga bakalonze mu bibiina bya bufuzi, NRM tekyalina weeyinza kujja kalulu. Nga temuli mundu, nga temuli maje, nga temuli intimidation, nga olaba neera kuliko okutta, kuliko naye NRM tefuna kalulu. Bayimiridde Makerere babadde bagamba muyaga yafa n'omuyaga gwacha. Babadde wali Makerere eyaddiridde Nambassa teyamutuuse mu bukongovule.
ate wa red card ye teyagezezaako yabadde owokubiri ng'obadde okuba bagiyitaani muginzijukize graph si eyo paychart ebeera ya rawundi ya mbijjukira ebyo ebintu eri bagiyita graph naye bannange nasoma P7 enyuma graph waliwo akantu konoonyaawo wansi akaddirira bakakwekaawo wansi kabanga nakeera bakasiize kati batandika okukubuuza ebibuuzo kano n'okeerabira gundi nga tokalabawo bakubuuza wano kozi NRM yafuna mmeka n'oginoonya n'ogamba yafuna 0 naye nga ssebo tiyafuna 0 eyinawo 2.5 naye nga bakasiiga katonaawo kati bw'oba tolaba bulungi ogamba NRM ku paychart ku graph teriiko kweri bali awo bagisiize wansi awo weetegereze namba seyiye eri waggulu eri bweti eyiseemu eringa munaala ani yamuzeeko mukalulu yalimu yekka siina gwendaba waliwaabwe yazzeeko naye ali wansi mu bukongovule ne mu bukongovule teyatuuseemu naye nga bagezezaako n'okubba bagezezaako okuwamba babakute babajjeeko ebyuma bamusibye bamugobye bamuddusiza bamunoonya bakoze bati bakabbye beetoolodde poliisi naye bw'omunoonya ali mu bukongovule NRM tekyalina kalulu keyinza kutwala mbabuulira zino essaala tusaba temuzita kusaaga tugenda kutuuka ekiseera ng'omuntu tasobola kwesimba ku kadi ya NRM nze nkya temwewunya nga neesimbyewo ku kadi ya UPC nsobola okugyesimbirako UPC ne bantuukako ne banjogereza bulungi anti nabo bambala red UPC nsobola okugyesimbirako olw'ebirungi obote bye yakola gundi anti abaganda basonyiwa abaganda basobola okumusonyiwa ku kya Ssaabasajja Kabaka ne bagamba kale olw'obulungi bw'eggwanga tukusonyiye ku lwa Ssekabaka Muteesa ne ndyoka nzigira ku kadi ya UPC nga nze ndi ku ballot wa UPC ogu n'abanuupu 6 nga tekuli wa NRM UPC nsobola kubeera era mbanyambadde red mbasambadde red era awo omuntu ajja nga yayagala kala atiikinga red owaddaani mpadde red kumba wadde UPC naye NRM ejja kubula ku ballot nga nenabbanja tasobola kugyesimbirako ne wamala wabeerawo akalulu nga tekaliimu mundu nabbanja tomuwa kadi ya NRM n'agyesimbira ku nkusiba omwaka gwe bagamba mbu tewajja kubeera opposition NRM we yaviira mu buyinza lwakuba tebaagala kibalaga nze abeera mu miitingi zaabwe nze nkiwulira Museveni akyasobola okuyimirira abantu ne bakuŋŋaana era bwe bakuŋŋaana adduka Museveni yeebuuza bana bakuŋŋaana bannoonyaako ki naye luli gwali mwaka gwa 94 abasajja be abaali bakola ku konvoyi ye ne ku protocol biki ne bamugamba toddamu kuyimirira mu bantu bwoti toddamu ekyo kimenya muteeka ojja tuleetera obuzibu Museveni n'abuuza nga kireeta obuzibu butya bwe mba sisobola kubeera n'abantu bange benkulembera olumba pulezidenti mundeko oba abantu bange banzite nga buli muntu ajjawo we Museveni waffe kati bwe bakuŋŋaana Museveni abuuza kiki ekiri wano munzijeewo kiki ekiri wano era bamakinga sure nti mweyongerayo eri okasuka ejjinja lijje nga aliraba bulungi anti alwawo okukutama ayiyeyiyo okulaba nga alyewoma lwe yagamba mbu tewagenda kubeera opposition ate lwe yava ku buyinza kati oyo ye Katonda Museveni akimanyi nti obuyinza bwagenda nze mbeera mu miitingi zaabwe nze nziwulira nkugambye ku lwokuna bategese egundi ba DPC ba RDC ba RCC ba Regional Police Commander RPCs ne ba DISO abo bonna no bakola ku security abo bowulira tulowooza mbuno mbadiziŋŋanye DPC oyo mumazi RPC mumazi DISO mumazi omulala yani omulala ye RCC obabeebo bantu bana bonna babayise entebe okulaba bwe bakwata abavubuka okwetolola eggwanga lyonna ne revolution tebayitako
abagambye waliwo mpulira okwekalakasa okugenda okuzibya obudde bwe mubakkiriza ne bazibya obudde ku street tuba tuvuddeko kasita okwekalakasa kuva mu misana ne kukwata ekiro tuba tuvuddeko temubakkiriza juzi yagamba kyenva mbateekamu abaaleeya nga balina emmundu nga wendi bwenti mpulira so sagala Museveni abatiise abalage nga ffe abatali mu buyinza Museveni akiwulirira ddala kubanga atya buli kyalaba buli ekiyita wakitya just ekigambo kya his excellence okuyita kule sabagamba nti no sabagamba luli nti Museveni buli kitundu okukiwa radio yali agibika ntunda buli kitundu yakibika entunda kati Kampala yo yagimala ani Kampala ne Central Region kyo yakimanya nti abo bo radio zaabwe nka era gundi eyitawo wevuzi ziyitawo bawulira naye tayagala kigambo kya his excellence kigenderira kubanga erira bwe batuuka awo ku buliji ekiyiraawo frequency balina engeri gye bazikwata mu radio zikomaawo tobeerayo erina okwata CBS naye nzaali wano nsobola okukwata CBS bali yababika entunda awo wonna azikyankalanya mu bbanga ziba bwe ziti era ne bwotega 88 katonyeze 8 ofune parliament yo ekukwatira yembaale ekukwatira yerira tesukkawo kuba yababikirawo entunda kati tayagala kigambo kya his excellence kigende erira wabula bw'obuuza RDC agamba bwati tetumuganye radio wabaddewo wano jje n'awasa emmotoka ze ne zigenda ziyingira mu zino bwe ziti omugole abadde adduse omugole abadde asazeewo adduke ayingire emmotoka ya Kyagulanyi koffe nedda Kyagulanyi tobba mugole wa jeno kati gwe sooka tukukomye wano embaga eggwe ojja kudda enkyoyogere yeyo excuse batugaye mbuno omugole wa jeno yabadde adduse omugole yabadde agenze ne his excellence agamba nze njagala Kyagulanyi ko RDC nedda omugole tujja kudduka tujja genda Kyagulanyi gwe tukwata embaga esooka eggwe yeyo ensonga gye batuwa omusajja yajogedde ku TV n'omutwe gwe bwati RDC banoonya yawo ogubozibozi ssebo why tayagala kigambo kino kituuke kuba bali yababika entunda eri omwebuukira omumpolampola tebaagala nakumanya bali eyo tebamanyi ngambye embaale okujjako ow'embaale ng'ali ku social media embaale tebamanyi nti Uganda yali efunyeeko tebamanyi nti Uganda ffe tusinga mu nsi yonna Uganda yali efunyeeko inginiya wa myaka 13 embaale tebakimanyi gendayo kibuuza embaale embaale tebakimanyi nti nno Soroti ku kisaawe ky'Soroti baagula akatebe kamu ka miliyoni 6 akatebe okutuulwa abantu buno obutuloole buno ng'obw'omu supermarket akamu ka miliyoni 2 Soroti ow'Soroti takimanyi nze ow'eno nkimanyi Ssenyonyi yakiŋŋambye naye ku leediyo y'e Soroti tebakyogera balina tooyi ya buwumbi 7 tooyi yababika entunda kati tebaagala Ssenyonyi atuule wali agambe enganzo wakosase nakizudde nga wano waliwo akatebe ka miliyoni 8 akatebe kamu bugattako akameeza ziba miliyoni 710 tebaagala ddala babiwulire Museveni yababika entunda ebuukira mulimu bipale buli watambula n'entunda ze mu bipale yazibika kati tayagala ddoboozi liyitewo yensonga lwaki bateekamu amaanyi gonna naye gwe guno omulembe bwe bamusibira wakati ku round about agibuusa omusajja abuuse ndi emmotoka omwana yayogeredde firimu n'agamba this is not a film afumise his excellence is good at this he is good at this now come and see now is here coming now ayengedde ekibuga afumise 1 2 wetereze neŋŋamba aya basi yabayiseeko bonna weebali beetimbye naye bannange poliisi eno afande Katongole okuva lwe yagivaamu afande Katongole n'odomeero okuva lwe bava mu poliisi yagwa eddalu oba nabo ba NUP kuba kati abo abasajja ba NUP mbabuulira mu round about omusajja yagambye agifumise naye bannange omwana oyo kozi yani oyo mwana yani atusingwire oyo mwana yani wa ghetto namuwuliranga ku radio ki namuwuliranga ku eno radio ya wano nga ku Citizen College Palo
Paaro mwana wa ku Paaro yayogeredde firimu ate n'agamba this is not the film. Nabadde ndowooza tuli mu kikomando. Lembo ayingiddewo n'agamba noza his excellency himself is in charge, is at the steering, just busy driving. Leero mbadde njogerako ne chairman wa NRM omu nga mubuuza mumanyi chairman wa NRM angambye bw'ati essuubi lyaffe lirimu mu NUP kubanga nange ndi wa NRM naye kati abantu mbagambe ki? Abantu mbagambe ki? Nze nali muvubi, musajja muvubi yali ayina amaato galiko ne yingini gali mu mateeka. Abasajja baamukuba emiggo abavubi bonna ne basaasaana amaato n'agawanika ku Balama n'agajja ku nnyanja. Chairman wa NRM kati agambye ngenda ntuula ku mukolo nga waliwo omukolo ne banyaniriza ne chairman wa NRM uno naye atuuse n'abuuza kati abantu mbagambe ki nga nange chairman sivuba wakiri nandiyagaliddeko mu gavumenti yaffe naye nange ndi kudduka akozesezza ekintu kino n'agamba olaba kapa eri obwana bwayo naye ate obw'emmese. Olaba kapa eri obwana bwayo ne mubuuza naye lwaki ovuma jjajja kapa, lwaki ovuma Museveni kapa? Gwe bw'obanga olabanga Museveni kapa n'agamba ndi wa NRM naye eyo kapa eridde obwana bwayo kati ate olwo obw'emmese mwenywezi. Umusajja wa NRM nsonda omwogera erinnya bamukuba esasi mu mutwe ne bamukuba esasi mu mutwe naye sijja mwogera kubanga ate agambye nti Museveni pusi n'engamba obaddala Museveni pusi ate omanyi omuntu bw'ayogera ekintu otandika okiraba. Agambye pusi eri obwana bwayo naye ate olwo obw'emmese olwo bwekwata ku bw'emmese. Bannaye bantu mmwe muvumbula ennaku ezo nali ndi wano ng'omuntu ampeereza gundi Katembeya nga ngamba Katembeya wuno mwagenda ku Facebook, genda ku Facebook oteekemu afande Katembeya gundi ogenda mulaba ayina n'abaana. Katembeya ayina abaana namuweereza ekifaananyi kye ne mubuuza naye Katembeya obonyaabonya abantu naawe oyina abaana. Katembeya oyina abaana yoyo yennyini nembuuza ne mbabuuza yoyo ne baŋŋamba yoyo Katembeya ayina abaana abaagala okufa obufi, ayagala abaana b'okufa obufi ali kuba banne abasuula mu mazzi. Katembeya waliwo omuntu eyamumpadde ali USA n'angamba Katembeya bulijjo gw'otugamba wuuyo naye nange mbadde sirowoozangako kugenda ku Facebook nnoonye Katembeya. Nze nga ndowooza nti Katembeya niikineemu nedda gemanya ge ne ku Facebook aliko afande Katembeya ojja mulaba. Bannange munoonyereza namugambye Katembeya ekyo kifaananyi nkijja USA bwe bali kuyita okutwala gundi mu ICC teweewuunya n'abaana bo tubategedde. Sebo nabo bayina abaana. Chairman wa NRM agambye nkugambye ffe essuubi lyaffe buli lwe tulaba NUP nga weeri tuddamu amaanyi kubanga obwana bwa kapa yabulya. Kapa yabulya. Kati kyenva ngamba aba NUP essuubi lya NRM abo abantu batuwagira gwenga nakubuulidde omuntu atukontrolinga drone zange. Drone zange ne mukubuulira otya. Mama Janet anyambako buyambi katono waliwo ali mu control room tatemya buli akabeerawo yaba atambuza mawusi bwati n'atambuza ali mu control room. Kati ebiba bimuyiseeko mama abijja mu kisenge byemba sitegedde bulungi ne mbuuza mama n'akibuuza kakati muzeeyi wama kino kibadde kitya nga bali n'amubuulira mama n'abinywa. Owulidde abankolera ku drone zange essuubi lyabwe lirimu ffe NUP mwenywezi tujje ku Museveni mwenno mmwe musaaga gavumenti. Museveni watta bannayuganda naye tosobola kugenda nakyo bw'ono. Never. Waliwo omuntu yantaaginze mu programu ya Sendege yakyazizza omukyala agamba tuyawula lujjaffe ne Besigye. Bazadde ba Besigye ffe twazanyiranga eri nga ne bano nga bazanyira eno nti Besigye yatta nnyina. Besigye yasamba nnyina n'amutta.
Ticha Lumbuye yabyogera ne tugamba ne bannanga ate Lumbuye atuleke. Ticha Lumbuye jju oyo Ticha Lumbuye wayogera ekintu. Ticha Lumbuye yatugamba oyo omusajja si ye Museveni. Yeti Buhaburwa, ye Lutabayisirwa, ye Lutabayisirwa ne bagamba bennaye. Lwaki tova ku musajja okumuyita amannya agataliiyo wallahi ge gabadde ku ballot paper. Ge gabadde ku ballot. Galina mu mateeka. Najja n'agamba Besigye watta nnyoko. Besigye watta nnyoko. Museveni yatta kitaawe. Ono yatta nnyina. Baana mmwe ababiri Museveni ne Besigye. Kye munaazaala Katonda yakimanyi. Mbu Besigye n'atakomaawo. Mukazi we bwe yalwala oli omukulu ng'alwala tawona akenena amubuuza nkuwe emmere mpe ebbaafu nkuwe obutunda mpe ebbaafu n'asaba ebbaafu Besigye yamutuga n'amutta maama w'abaana abakulu n'abaana n'abeegaana. Besigye naye bannange Mukama oli mukulu weebale butawa Besigye buyinza. Besigye omukazi yagambye amumanyi. Omukazi yagambye amumanyi Besigye yatta nnyina. Gwa wakana genda ku kyoto onoonye programu ya Sendege ojja giraba. Ngenze mu Bible wano wabula togeza n'oseguka kubanga bw'oseguka leero ojja kuba owedde. Bannaddiini baatutunda ne bakwata Uganda ne bagiryamu Uganda nkulu. Bwe bamala okulya Uganda nkulu kyova olaba tebasobola kwogera. Omwami awaka enva z'enkoko y'enkoko nkulu gwe ne bw'okuba ejjiiko n'okwata kuriimu yenna n'omumusenera. N'omusenera kuriimu yenna kati mweri supu ne mumuleka ng'amazzi ge munaabyemu engalo. Ezo si z'enva z'enkoko. Enva z'enkoko ebeera nkoko nkulu. Kati mu Uganda eno gye mulaba si yenkulu. Uganda nkulu yenkulu. Abasajja baagibya. Kyova olaba tebakyasobola kwogera. Kati tuli mu mwezi ogw'okukungubaga. Tumaze omwaka mulamba nga Museveni asse bannayuganda. Nga Museveni asse bannayuganda ensi yonna ng'eraba. Naye tewaliyo musumba. Tewaliyo kanisa. Tewaliyo muzikiti. Tewaliyo kanisa y'abaseveniside. Tewaliyo kanisa ekyogerako. Mbuuza NUP si bannayuganda? Oba eno revolution yaba NUP bokka? Siwulirangako ku Sserwadda ng'agamba bannange leero nedda. Naye Sserwadda temukimanyi nti Museveni yatta abantu mu mwezi gwa Novemba ogw'omwaka oguwedde. Bujingo temukimanyi. Mmwe Bayibuli gye musoma Bayibuli ki? Kazimba Mugalu, waliwo omuntu amanyi Kazimba Mugalu yaŋŋambye Kazimba Mugalu muweereza. Nti Kazimba Mugalu yaweereza Mukama ng'akyali mu bino simanye bisomesa. Simanyi kiyinda mitiyana. Mbu ng'abuulira enjiri. Ne balaba ng'akasolya kabikkuseeko ku kyaki nga balaba ggulu. N'alyoka ayimba mukwaya. Alina oluyimba lwe yayimba ne mukyala we mu byalo Kodawuni wano. Ndwerabidde ayina eddoboozi mu kuyimba. Kazimba Mugalu ayimba bbeesi ennyimba ezo ez'amaloboozi. Mbu yaweereza ng'abuulira enjiri ng'asabira abantu ne bawona. Naye kati Kazimba Mugalu ne bwagoba ensiri n'agigamba vaawo mu linnya lya Yesu tevaawo. Basserwadda bakayanja bakubuulira ffe ku mulembe gwa Amini ffe twamugobawo. Twagoba emizimu ku mulembe gwa Amini. Ne tugoba Amini, ne tugoba abasirikale ba Amini, ne tukola ebyamagero ku Amini. Naye njagala mbabuuza Amini yakola ki ekyamubagobesa Museveni ky'atannakola? Ekyo bwe mukimbuulira nva ku internet. Mumbuulireyo ekintu kimu mujja kuŋŋamba yatta Bishop Luumu. Kati nange njagala mbabuuze basajja mmwe Cipriano Kizito Lwangaali. Yona Lwangaali luddawa ani yabatta? Oli yatta Bishop onaseba Bishop Kagwali luddawa. Lwaki temunnaba kusituka? Ensonga lwaki temunnasituka eri wano mu kitabo ky'engero gye ngenda okusoma. Lwaki abo abasajja tebannaba kusituka? Ensonga yino wano mu kitabo ky'engero essuula 23 okuva ku lunyiri lw'omukaaga otuuka ku lw'omunaana we tugenda okusoma wokka. Naawe genda woosomewo. Okitegedde?
naye mbuuza enjiri eri gye mugamba gye mwasooka okubuulira kati lwaki temugibuulira buli lwababuuza nti bannaye kati enjiri gye mubuulira nga nzibu nti affe twabuulira enjiri mu 8 mu mwali temunnabazaalibwa nali awo ku City Square nenkola bwe nti abalema ne bawona ate kaakati kati nabo tebamanyi kye bali bayibuli ekyogera wano ebigambo bye bayogeranga wulira juzi wano ffenna omulembe gwaffe gwasanyuka ne tugamba mukama atusitulidde Elisa mu kibuga atuwadde Elisa olwo nga bujingazze naye mu myaka teginawera gye yabadde ajaguza myaka 7 taliiko mutwe kati bugingo kiwuduwudu takyaliko mutwe guli ogwasooka waliwo akatambi akatambula yagamba bwati abasajja bakatonda mulekerawo okugoba abakazi omukazi n'omusibako n'ekisango sangaawo osobola okumusibako amatu g'embuzi ng'emulye tyaha era ogwo omwoyo tugukutula wano mu kukanali tegugeza ne gukyamawo sebo omukazi gw'obadde naye emyaka 25 n'omugoba n'ogamba mbunongo omulimbalimba ekyo kyoyo tukikutula konze weebale nnyo mukama ono omusajja bulijjo gwe tunoonya olwo ali ku kiganda nno nagamba temusobola kukola bwe muti ogoba otyo omukazi mama w'abaana bamugoba era omugumiikiriza kiki kyataakukola mu myaka 25 kyasobola okukola kati konze weewaawo pasita nali muwuliriza ne bankuba n'ebyuma bugingo wantomezza baali banzise nga mpuliriza misingi baali banzise ndi mu kutereeza ka rediyo nga nzisigwa misingi embeera yange yali mbi naye ng'era ku Katonda siyitawo ng'era kasita ziwera essaawa z'emisingi nkola ka rediyo kali wano mu Herementi nayambalanga Caribbean ku mutwe nentekako Herementi wakati awo nensonseka wa ka rediyo kange bwenti nga nvuga mpuliriza Elisa w'ekibuga kati ddayo owulire byayogera yagambye bwati mu bakazi era yansose n'agamba kyengenda okwogera leero nfudde naye kamba buulire gwe omukazi ali wano bbaawo bw'agendanga ebweru okukola nga contract ya myaka 5 fumbirwa bugingo bw'oba tonnakawulira genda okanoola bbaawo bw'agendanga myaka 5 ebweru fumbirwa totawaana kumulinda kati bannaye bugingo oli musajja bye yabuuliranga luli kati abirya yagamba bwati n'ogatta empeta omulundi ogwokubiri ate n'otambuza n'ebifaananyi ssebo buli muntu afune ekinyegenyege ekigoba ffe wano ku Kanani tetujja kugoba kati olwaleero bw'okimubuuza akakatambisi kake kati akakatambisi kake kakati yagamba bwati bwe nkukyawamba nkukyaye bwe nkugamba nti nkukyaye ate tonneesibaako mbunze bannange nze tebankyawa nze nkukyawa era n'empasa nze nkukyawa kakati okuva ku olwo le baamutemako omutwe bw'atandika asoma ekyawandiikibwa kirala ayogera birala tugenda kusoma wano Yesu yali atambulira ku nnyanja omuyaga ne gusisinkana ennyanja n'efuukuuka awo enjagala tusoma abooluganda akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi ne bakuba engalo pwapwapwa tolumala n'agamba bw'ati ayagala ekiteeteeyi kiri mu kisenge bw'oba tosobodde kumaliriza kisenge tojja kwambala kiteeteeyi ng'oyagala oyambala ebiddugala sooka ojaajamye ekisenge mukama abawa omukisa ekyawandiikibwa yasomye kya Yesu ng'ali ku mazzi annyonnyodde kisenge. Do you know why? Kiri wano tugenda kisoma mu kitabo ky'engero. Tugenda bisoma mu kitabo ky'engero. Tebakyayina tayinza na kunnyonnyola bannange sina muntu annuma nga Sserwadda ne Kiganda abo abasajja basomesa Bayibuli. Kiganda oli obono bannanga babasajja basomesa Bayibuli toyinza na kugenda mu toyinza na kusituka mu kanisa ogenda ofuyise. Ng'oyo musajja alina ekyawandiikibwa kyannyonnyola naye ebintu byakyuka kati era olutuuka ku kituuti abooluganda mukama waffe yebazo omanyi mukama atuyimusa nabadde mu State House president nambuuza kakati nga bwe ngenda okukola kabineti tulondaani gavumenti tetambula nga tebatubuuzizzaako ffe tusalirawo gavumenti abalokole era bannange mukama abawa omukisa njagalayo abantu 300 abalina omutima ng'osobola okuwaayo akakadde zireete wano service neggwa ebyawandiikibwa tebakyasobola kubisoma. Do you know why? Tugende mu ngero naye mbabuuza basajja mmwe Amiini yakola ki Museveni kyatakoze? Tugende mu kitabo ky'engero essuula 23 olunyiriri olw'omukaaga paka ku lw'omunaana Bayibuli egamba bweti
tolyanga mmere y'oyo alina eriisa ebbi. So teweegombanga enva ze ennungi, kubanga nga bw'alowooza munda, nga bw'alowooza munda ye bw'ali bw'atyo. Lya nnywa bw'akugamba, naye omutima gwe teguli wamu naawe. Olunyiriri olw'omwenda. Olunyiriri olw'omwenda. Olunyiriri olw'omunaana. Olw'omunaana. Ennoga gy'olidde onoogisesema n'ofiirwa ebigambo byo ebirungi. Kati mwe mugamba nsoma Bayibuli yange eyiye egambye etya? Hagambye gwe kuba ennoga naye bw'omala okuba ennoga wanudde oligisesema, kubanga ebigambo ogenda kuba ennoga naye ojja gisesema ate ogenda kuluuzinga n'ebigambo byo ebirungi. That's why balina ebyokwogera naye balina bakuba ennoga. Omanye ekiyitibwa okukuba ennoga? Nabagamba nze nawomerwa nnyo ekinyeebwa, baamala kunkuba ne bambikka mu ddiiro ne bampa endiri ne ndyoka nva ku binyeebwa. Nze era maama yali ng'akimanyi. Ezo enva muzongereko tizijja tumala kuba amanyi wira alinako essowaani ezi nnyinako n'ey'okuwuuta. Ebinyeebwa bikuba ennoga. Ennoga n'ovulunga bulungi bw'oti onyiga akawunga oba ettooke n'okubamu n'ekituli wakati. Okubamu ekituli wakati bw'oti mwe temubimanyi n'oyoola kati n'oyoola bw'oti. Kati n'olyoka okuba ennoga. Bayibuli egambye mwe mugende mu State House mulye mukube n'ennoga, but you're going to lose the good the words. Ebigambo ebirungi bye baayogera ebyalwanyisa Amiini tebasobola kubyogera kati. Baalya ku mmere y'oli. Bayibuli egambye bw'eti, tolyanga mmere y'oyo oweeriisa ebbi. Bannaye mugende mutunuulire Museveni. His Excellency agamba tumutya, tetwagala na kutuula naye. Ekimu ku bituganye mu iPod tetwagala na kumusemberera. Eriiso lye Bayibuli egambye bw'eti nga bw'alabika bw'atyo ne mu mutima bw'ali. Naye Sserwadda ne Bujingo ne Kiganda Kazimba Mugalu mwena ekyo kyawandiikibwa tekisomangako. Omuyaga His Excellency akisoma atya nga mmwe temukisomanga abatusomesa Bayibuli? Nga bw'omulaba naawe si Museveni yekka, nga bw'otunula bw'oti kungulu. Bayibuli egambye omuntu nga bw'omulaba bw'ati ne munda bw'ali. Omuntu nga bw'ayogera bw'ali. Hey, I'm going to crash you. Bw'ayogera bw'atyo bw'ali. Ng'oyagala okumanya omuntu bw'ali munda, tokwata jambiya mutema otema waaki osala waaki. Osala waaki. Yogera nayo ojja mmutegeera. Omuntu akwena agamba munnange wire gyebale. Banange obwavu buli eno Uganda konze. Obwavu bungi munnange, obwavu bungi, omusajja atulumiza obwavu. Naye omanyi senga nfunye ku ssente awo. Nze tulabanga wano obwavu bungi ne mmala nfunayo akakadde nze mba mmaze. Kale ne bwe katawera ne gibanga mitwalo wakati w'enkaaga n'akakadde, awo mba nsobola okukola, nsobola okugenda mu maaso. Ate omanyi embeera nzibuzibu. Nnyina ne birthday y'omwana. Birthday y'omwana eno egenda kubeera ku Fairway Hotel. Mpeddemu n'amaanyi. Omuntu akikugamba obwavu bungi naye ategeka birthday y'omwana ku Fairway Hotel. Kyokka ne ssente ayagala zeewole. Ayagala zimuwa. Birthday, okay, birthday tegenda beera. Okay, kulokubanga sina ssente. Egenda beera wano ku Babadoshi wano. Oba okay, bwebanga eganye ngenda giteeka wano ku gundi wano. Waliwo wano akafo wano nikimanga wano ku Lubaga Road wano. Waliwo akafo bakayitaani tuwaati hawawunga ku kalawundi kakabaka ekikulu neerabira ebitundu. Nze nali road meya wa Kampala nga sinawe simanyi. Hawawunga wakayita ku gundi bali baawo. Ono bali baawo nanyiga amagumba. Waliwo akafo akaddakawo bakayita bati. Awo wagenda okubeera birthday y'omwana. Nogamba ne bannange on'omuntu obwavu bungi kati weewola basi kakati ekyo kyekimuli munda. Naye omuntu bwakwena agamba munaye wira obwavu bungi nti naye bannange ne mmala nfuna ekyokukola nti
nze mba mmaze kubanga olaba zino emmotoka ezikeera wano e Kasubi ekinywa ky'ebbugga kya mitwalo 9 naye bwe nkisumulula ne nkitambuza nga nkisibyesibyemu obutundutundu zigenda okwera ssaawa 3 mba nsobola okufunayo emitwalo 13 waakiri n'endyako 3 oyo omuntu omuwa ssente omuwe 10 n'omugamba genda otambuza ebbugga eryo nkuwadde empe oyo tomuwolanga nakumuwola muwe buwi naye oli ayagalayo 6 kukola birthday ya mwana gwe sikuddamu kigambo omuntu bw'afaanana bw'ayogera bw'oli naye abasajja basserwadda bukyanga batuula ne Museveni tebakizuulanga nti Museveni bw'alabika bw'ali bw'ayogera bw'ali bo bagenda ne bakuba ennoga bwe bamala okuba ennoga bayibuli yababuulirira ddala bw'agamba nti ddya n'osalawo olye ddya naye ennoga gy'okuba ogenda gisesema kati njagala ove wano ggwe njagala omuntu ave wano ng'awuba ebipale n'ebiteeteeyi agende ewa Pastor Mulinde amugambe nti Museveni akuyita tulabo baana agendayo ennoga gye baakuba bagisesema nabalaba bonna bakayanja ng'ennaku ebaluma ennoga gye bagira baali bazadde omwana waabwe mu mubiri ne mu mwoyo nga basobola okutuula naye ku mmeeza emu ng'abasumba oyo mwana Gideon ng'asobola okutuula ne bakayanja naye ennoga gye baakuba bayibuli egamba bweti teri kigambo kyajja ekigenda okuddayo nga tekikoze kyakitumwa temujja kukuba nnoga ne mulowooza nti munaasigaza ebigambo ebirungi era teri musumba yenna mu Uganda akimanyi nti Uganda yafiirwa abaana mu Novemba nga 18 ne 19 teri akimanyi teri akyogerako terina muntu akyogerako naye abo bo be batasi bannayuganda lwaki ekyokununula eggwanga mwakirekera NUP basumba mwe nga mwakedde ku makya ne mwogera bimu naye njagala mumbuulire mulinda kyamiini kye yakola Museveni kyatannaba kukola kiki Kazimba Mugalu njagala ojja ombuulire wabula buli lwe balajja juuzi Nabbanja yajja ne bakuba ennoga bannange mugenda gisesema bayibuli bwegamba ennoga mugenda gisesema zino za Church Kazimba Mugalu wanudde ojja kusesema ennoga bayibuli yegamba n'ebigambo eby'amagezi asoma bayibuli Mukama n'amuwa ekigambo omanyi kino ekigambo muleka mbabuulire jjo waliwo omuntu eyaŋŋambye nti bannange pastor jjo wabadde nga mukakkamu nnyo jjo wabadde oyogera bulungi lwabadde teruliiko politics nasiibye mu bayibuli nga ndi mukubeerawo kwa Mukama nenzijira mu bayibuli sande tebeerako politics mbeera nze namukakkamu nasiibye mu kigambo ekyo ekigambo kye tujja wano okubuulira tusooka kibuulira eri ffekka n'okibuulira omutima gwo n'owulira kikikola munda mu ggwe kisooka kukola mu ggwe bayibuli egamba ekigambo kitala kya bwogi bubiri kisala sayidi ne sayidi bwe kikusala bwe kinsala okitegedde kati basooka abikula bayibuli n'asomawo tugamba nti kino kyowandiikibwa tibakimanyi njagala okubira Sserwadda omubuuze Pastor Sserwadda Ngero essuula 23 okuva ku nnyolwa 6 otuuka ku lw'omunaana wagamba watya ajja kikusomera nga tabikudde bayibuli ajja kikusomera ajja kukugamba bayibuli egamba tolyanga emmere y'oyo kati ajja kugamba tolyanga emmere y'omusamize Museveni si musamize by the way eggulo Museveni yasamidde era eggulo tewabaddeyo meeting kyova olaba zino gundi zembawadde za lwa 6 eggulo tewabaddeyo meeting yabadde mu kusamira eggulo yasamidde okitegedde Sserwadda ajja kukugamba wano bayibuli yali etegeeza omusamize bw'afumba emmere n'akuyita nti ng'emmere eyo gye mulya ku lumbe ayinza okunyolera ekyawandiikibwa bayibuli etugaana okwabya olumbe kati bw'olya ku mmere y'okulumbe olwo oba okubye ennoga kati ekyo bayibuli kye yali egaana era abalokole temwabyanga ennyimbe ng'ate takuyiseeko omusajja wa Katonda tebamuwakanya bakulimba bayibuli egambye emmere y'oyo weeriise bbi kubanga bwakugamba nti ddya mubeera obeera olya naye ng'ebirowoozo byo tebiri wamu naye nkugambye bayibuli bwebe omwana Gideon bamuyita oweeriise bbi yamuyita baatuma muwala wa Museveni oyo pastor ye yakkirizisa Gideon. Hold on. Yes.
sorry bannange bamikwano mukitegedde ne batuma muwala wa Museveni n'amugamba oli musumba mulungi era wano mu gundi ya tata wange tutegese National Prayer Day. You was a minister, you was a good, you was a pastor, you was a powerful. Omwana n'agenda ne bamuwa ennoga n'akuba ennoga n'oweeriisa ebbi naye nga ebirowoozo tebiri wamu ekyawandiikibwa nekituukirira. Akuwa ennoga n'okuba ennoga naye ng'alina ekirala ye kyateeze. Kayanja is a powerful man of God. He was a powerful man of God. Ne bamuwa n'akuba ennoga nga bamutunira bwe bati bagamba ono naaluguddemu. Lwe yagezaako okubaako byayogera bamuyita mu State House ne bagamba ssaawa 8 ng'ali mu State House afukamidde ku maviivi. Kayanja akaaba. Do you know why? Lwe yali ennoga eriiso ly'omubi ebirowoozo byali walala nga n'ebya Kayanja biri walala. Kati takyasobola kwogera. Kati anyogera ki? Atugambe ki? Njagala abasumba abo batubuulire tebaamanya nti eggwanga lyafiirwa abaana abasoba 10. Eggwanga eryo terikimanyi nti mu makomera mulimu abantu abafiira obwerere be baasibira obwerere. You think they don't know? Naye balya naye Mukama yeebazibwe basajja mmwe ennoga mugenda gisesema. Mugenda kuddamu mutuuleko ew'omusumba omulala. Very soon either nga yafudde oba nga afiiriddwa mbabuulidde. Very soon nalwana n'ekirooto kye nalaba emirundi ebiri nga bakubye Sserwadda amasasi. Nsaba Mukama amuyambe tebagamukuba. Bwe bagamukuba nga bagamukube nga yeenenyezza. Nkyalwana nakyo nakiraba emirundi ebiri. Olwasooka nakiraba olwaddako nendaba aguwaka ka crime scene. Nembuuza kiki nkyawo we bakubidde Pastor Sserwadda amasasi ogwo gwe gwali omulundi ogwokubiri. N'olwaleero nkyalwana nakyo. Very soon basajjamu mugenda kudda Bible egambye ennoga mujja gisesema. Kazimba mugalwe ennoga ojja gisesema. Gwogezaako kutulaga nti Katonda yakutuma kyakyawusi manerenda tagitwala. Museveni amanyinye eddoboozi ly'abannaddiini kyova olaba Mwebe yasooka okuteeka mu nsawo ye. Yabatega ekitimba mwenna n'abateeka mu nsawo ye. Temulina kye mumugamba. Tulaba nga Museveni talina kyatugamba ate mwe temulina kye mumugamba. Ayayaya akakayimba Nubianili yakawulira ndowooza nga Museveni agamba bannaddiini temulina kye mutugamba temulina kye mutugamba. Bannange temulina kye mugamba Museveni ani? Fine. Era mu bannaddiini batono nnyo bwe mbasivuddeeyo baani awaddako. Waliwo omusumba omulala gwendaba bamuyita Okidi. Is it Okidi? Yogera. Mulaba ku YouTube okwo bamuyita Okidi. Omuyita ani? Naye ku ground wali musumba wange yaŋŋambye mwana wange omanyi nnyo n'abasumba bangi. Musumba wange yaŋŋambye mwana wange nkwegayiridde. Kituufu oli mutuufu politics mwali mu Bayibuli naye Gossiro naye taŋŋambangako nti mu Bayibuli mulimu politics. Lwaki akiŋŋamba kati? Nze ndaba. Yaŋŋambye mwana wange kituufu Yusufu, kituufu Dawudi naye Gossiro munnange n'omusajja si mwangu gwendika. Pastor yaŋŋambye oba yoyo omugundi gwe yagambye Gashumba gwe yalabye bannange muteere essimu yange nga mukimanyi. Mbabuulira nga luli tewatusomesa tewaŋŋamba ati mu Bible mulimu politics era nga sikuwirangako ng'omubuulira. Musumba wange I respect him. Nnyina abasumba bange I respect them. Ye alumirirwa bulamu buno obw'omubiri era by all means ndi waakufa. Ate gwe bagambye bagenda kumbajjamu mbaawo. Bagenda kumbajjamu mbaawo. Mama wange yafa politics. Nedda. Okufa it's fact of life. Muleke Museveni anzite oba nze mutte. Naye nze siryanga ku mmere ye. Tewali nnoga gye ŋŋenda kusesema. Tewali nnoga gye ŋŋenda kusesema. Nedda. Naye basajja mmwe Sserwadda ennoga mwagikuba emmotoka muzivuga naye Museveni akimanyi. Bayibuli egambe bweti abeera akuggyeko ebigambo byo eby'amagezi eby'omuwendo. Era bw'obayita ku mukolo ogw'embaga
bakubuulira enjiri y'obufumbo nakugamba ekitanda ekitukuvu era wali ku mukolo gw'ekitanda ekitukuvu bayibuli egamba katonda abeerawo awo ng'awagira katonda abeerawo ng'akuwagira kuba aba abasaamu ekitiibwa agamba mwana wange yekyekyo olololo banna eyo enjiri bagibuulira naye babuuza ate bayibuli and politics nga bagenda mu bulango bwa bakama baffe bakimanyi nti mu bayibuli mulimu politics ate oba batugamba yesu ye kabaka w'abakabaka kabaka atali politiko Isirayiri yalwana olutalo lwonna bayibuli ejjudde lutalo lwa Isirayiri bali balwanira ki oyo si politics wabula bo bagamba kati olutalo lwa mwoyo tetukyalwana mu mwoyo wabula atutta mu mubiri naye ekituufu bakimanyi bayibuli egambye bweti baalya emmere ne bakuba n'ennoga ne babatwalako ekigambo eky'omuwendo basoma ebyawandiikibwa ne babiwulira nga bibasala kyova owulira enjiri yaabwe yakyuka kimu kya 10 gwe mukisa zireeta ezo zonna mukama agaba omukisa mu kibuga ne mu kyalo mukama agaba omukisa ng'otambula ng'oyimiridde mukama agaba omukisa ng'otudde ng'oyavuda mukama akuwa omukisa ekiro n'emisana kati bw'ozireeta wanika waleti bw'oba tuzireese teekako mobile money eyitawo wansi teekako ekya enjiri eyo kubanga bayibuli yonna bwe bagidde eno n'eno yonna ebakuba eri politiko teri kitabo kirimu politics nga bayibuli okuva ku lubereberye mpaka kukubikulirwa naye basajja mmwe mwalya ne mukuba n'ennoga naye bayibuli mukama weebale bayibuli ekimanyi nti abantu bakuba ennoga waliwo olwosoma bayibuli n'ogamba oba nemeddwa okusoma leero ekigambo kinnemye n'ogamba owange kanzireyo mu pitu n'otandika biibo bana yana bye bana yana byo byebyo n'ogamba bansomye nga ddala kyekyo ennoga balya ne bakuba ennoga n'okiddamu mpolampola ng'ekigambo kyekyo n'okubirako omuntu n'omugamba nsomera olunyiriri olwo olundikodingire ku WhatsApp n'alusoma ogenda okunyiga aka voice gundi mugenda ne mulya ne mukuba ennoga naye ennoga mujja gisesema wanudde nga babanyiza omumiro nga ddala bye wasomye n'oli byakusomedde awo n'omanya nti kye nasomye kituufu omusomi sinze mubi newankubadde nga nasoma P7 emyaka 2 nowa diguli akisoma bwatu kuba bwe kyawandiikibwa waliwo olumu lw'ensoma ekyawandiikibwa n'enkiddingana n'engamba naye sinza ategeera ennyo kamala okubira maama ebeni nsomere ekyawandiikibwa ekyo kireete obunyinze maama ebeni bwangamba ekintu gwe tolina kyokugamba maama ebeni eyamponya bayoloje gwomanyi bayoloje bwe yali kakati gwe maama ebeni bwangamba tolina kyoŋŋamba era kasita alusoma oba nnimbye mwe mumanyi yansanga biology ankutte natabula ebintu mu practicals ne ba invigilator ne baseka biri tebiina kala simanyi temuli fats temuli proteins ne bambuuza otabudde ki ne bagamba ngoberedde instructions mutugambye tutabule simanyi potassium simanyi calcium simanyi magnesium plus bones byonna mbitabule ekyo kyenzijeemu ne bangamba tuleke nembuza mamebe nangamba wamatofaayo kwata otekeko bino namala nangamba kwata ne luno nempita kati ogenda kuŋŋamba ki nga mamebe yaŋŋambye bayibuli egambye bakuba ennoga ne mamebe yakisomye bakuba ennoga naye bajja gisesema naye bw'omala okuba ennoga eyo bayibuli egambye ebigambo eby'omuwendo ne bigenda kyova olaba buli muntu abuuza naye ennaku zino obujinga abuulira ki ennaku zino ba abasajja babuulira njiri ki ebigambo eby'omuwendo byagenda olunaku lwe baawuuta supu w'abannansi mu katale oyo mumutegedde oyo abeera mpuuga baawuuta supu w'abannansi mu katale baawuuta supu w'abannansi mu katale kyova olaba mpuuga nnabbi mpuuga yagamba baawuuta supu w'abannansi mu katale aba basumba bawuuta supu w'abannansi mu katale
oli era gamba ba police nze ngamba basumba baalya Uganda nkulu ne bagijjamu kyovola bakati Uganda enva bazizira enva ziri awute Uganda nkulu bagirya bagikuba ennoga ebigambo eby'omuwendo ne bigenda ate jjukira omunnaddiini Bayibuli egamba bweti mu Isaaya 61 omwoyo wa Mukama ali kunze ampadde bigambo antumye njogere omunnaddiini tebamu kyovola omunnaddiini bw'atakuwa ssente toyomba bw'atazimba ssomero Katonda tabawangako kubagabira ssente era bw'atakugabira si musango bw'aba akugabidde Mukama yeebale yabawa kigambo kati ate bw'akuba ennoga Bayibuli egambye ono akugabudde ennoga aba atutte ebigambo eby'omuwendo eyo ye Bayibuli kati tukungubaga tebabiri namu tebamanyi nako nti eggwanga lyafiirwa abaana abato ku kintu ekitaali nti twakwata emmundu tuyekere gavumenti ekintu kye baawandiisa era ne bagamba Museveni yasookawo nga luuza era twagala yaba asookawo kati ono w'amaanyi ajja enkya nga munne amaze okuvaawo tetubawandiisa mirundi 2 lunaku lumu omunafu bw'anaasanga ow'amaanyi ate awo gujja kujabagira omunafu asooke ow'amaanyi ajja enkya ensi yonna n'ekimanya omulenzi n'amala okwewandiisa ne bamuyuza essuuti ne mbabuuza muyuza lwaki nti lwaki anyuma lwaki ayambala essuuti lwaki ayambala empale nga munne yajjidde mu bipale ne mbabuuza ye yamwambaza ebipale ye yamugambye sebo ne bayuza essuuti y'omusajja lwaki ajja anyumye konze kyekyo nti kale kasita mugiyuziza ndowooza kiwedde nti era kasita twamuswazizza nti ne Ssenyonyi amavivi yagatwalidde bweru ndikoffe kale tulowooza biwedde naye basserwadda tebaabiraba TV zaabwe tezaabiraba tebasoma mawulire n'olwaliro tebakimanyangako bannanga alina ennamba zaabwe azimpe omusajja yanyakaaba n'agamba alina ebitaano abimpe naye alina ennamba zaabwe azimpe alina ennamba ya Mugalu gimpe alina ennamba ya Sserwadda gimpe mubagambye pasita wammwe abanoonya nze ndi pasita w'abantu abo njagala kusumba Mugalu si kumuyisaamu maaso si kumuyisaamu maaso njagala kusumba Mugalu nsumbe Sserwadda nsumbe Bugingo kyobola njagala nnyo Bugingo mwagala kuba namwagala lubereberye nze siri muntu mu bwavu bwange navuga boda olunaku lulamba nentwala ssente okugula Kanani okuzimba Kanani kati n'okuzimba kati yabalinyisiza ebisooto enkuba yabasanze bwolaba Bugingo dduka yeekaziza n'agamba bw'ati bannange mujje tunaabeko ebibi mwene enkuba era bannange omuntu yenna atayagala dduka ayagala omukisa ajje enkuba etunaazeeko omukisa n'alyoka afootola ebidongo tayagala kumubuuza nti eza Kanani ziriwa naye bannaye Bugingo oli musajja oweramu eddirisa n'oluggi n'obumooli nga 3 Bugingo ng'omubajjizza bulungi bw'ati akuwa enzigi 2 amadirisa 3 n'obumooli 2 Bugingo era ekyo yategedde bannamawulire bagenda kunkuba najja n'alinnya n'agamba ne bw'oba ne suutinga eyange wano ate sisuubira alina suutinga eyange engalo maama engalo ekyo n'akiyitako kati si mawulire Bugingo yakittidde wali era gwakyogera gwaswala kubanga ye yagambye banaabako bibi yagambye enkuba ye Kanani buli wetubeera wano etunaaza ebibi naye mmwe ebibi bye muzza buli lunaku bibi kyebyo bye babanaazaako nga bikomawo babibanazaako bikomawo buli lunaku ne munaaba ebibi naye Bugingo oli musajja mu basajja Bugingo oli musajja sente za nze navuga boda nentwala sente ku Kanani katusabe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaza olunaku lwaleero tukwebaziza olw'ekigambo Mukama nkusaba otaase abo batannaba kulya na kukuba nnoga Mukama baleme okulya baleme okukuba ennoga ku mmere ya Nabukadduneeza kubanga abakuba ennoga ekigambo kyagenda Bayibuli yagamba naye bannange Mukama watuwa Bayibuli Sulumaani oli musajja nti bwe bakuba ennoga ebigambo eby'omuwendo omungi byo bigenda tuyinza kukuba nnoga ebigambo ne bisigala kyova olaba bw'omubuuza ate kati
ffe twali ba 83 naye ate mwali ba 83 naye ate mulemedde ne mu 2021 bwe muba mwakola 8 kati mwe muveewo nze 79 nze natwala Amini nayimirirawo nenjogera opimiriddwa ogereddwa ogenze naku 3 Amini n'avaako weebale kati ate lwaki olemera mu 2021 vaawo abalala bayibuli egamba bweti toyingira ate tofuluma oli mu mulyango olemesezza ayingira n'afuluma tuyagala bafuluma tuyagala bayingira oli mu mulyango tukugamba byakakati ogamba 79 nze nagoba Amini awo ku State Square ne bajja n'okunkuba ne bambulwa ate nga wendi tukugamba ate 2021 ffe tetwaliwo eri tetwali Amini si ye yataliita Amini si ye yata gundi senteza Amini si yatutidde abantu mu November tugamba ona sekati nti anze ndi 79 kati vaawo tulipulesinge ukatonda alipulesinge omulalo w'omulembe guno kubanga ekyo kyo tukikiriza nti Eliya siye yakola mu mulembe gwa Elisa Beriya nno mugende muleke Elisa akole Katonda kye yamutuma mutuddewo temuvaawo muli ku musaayi gw'abaana muvuga amamotoka serwadde ekisanja kino baakuwa emmotoka ovuga musaayi gwa liita serwadda ovuga musaayi gw'abaana bano be batta betukungubagira leero Mukama agukubalire kubanga yakuwa ekigambo n'okiryamu ennoga kati tokya ebigambo eby'omuwendo ebigambo ebirungi Nebukadduneeza yabitwala Mukama ansabidde abantu bonna abalwadde abanyigirizibwa ababonyaabonyezebwa abasibiddwa Mr. Update tumusabira bamusigazaayo mukomera naye yo si y'ensonga Mukama mukuume ekyo nakyakiyitemu amalirize ayite mu muliro aveemu nga golodi mu linnya lya Yesu abo betujja okugenda nga tubeebuuzeeko bannayuganda baavanga wano Uganda ne bagenda eggana okwebuuza ku Rawlings ne bagenda yenna ali awo babadde bagenda wano ewa Moi nga Moi yenna amense ajjukira kimu na kimu naye nga bagenza omwebuuzaako bamuyita Professor of Politics Harp Moi yes tujja genda ngewa Mr. Update muzeeyi wange lwe wali ekigo banfumita ebigere ebyo ng'olwayingira 96 amense naye tukyamwebuuzaako kiki kyojjukira wamma muzeeyi wange olwongolera twogerera na mukutu wano muzeeyi kikyojjukira wali ekigo wali nga bakufumita abasajja banfumita baana bange oyo nga Mr. Update ng'abantu bavagana ne bajja ne bamwebuuzaako Museveni yali muzibu yanfumita naye naliyo mu kuziika kwe Mr. Update agenda aziike Museveni ekyo kiwedde tekibeeraliikiriza maama wa Mr. Update akongose n'agweri bambi ng'omuzadde kituufu naye wamma mami tofaayo Mr. Update ajja kubeerayo mu kuziika Museveni nga MP wa Kawempe n'amabuga ajja galeeta ne message ye bajja gisoma mu linnya lya Yesu mbabuulidde Mr. Update mulamu Mukama nsaba otuwa omukisa otuwe n'eggwanga lyaffe abasajja baaliryamu olukwe Uganda nkulu baagirya n'ebigambo eby'amakulu ne bibagendako weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza amiina gwali ogamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose mpa omwoyo wo omutukuvu annungamye ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu in Jesus' name amen Mukama abawo omukisa ab'omu America temwerabira ku Friday waliyo demonstration end of year demonstration do not miss and ekirala omwana waffe ayinamu upkeep what n'obutonotono awo musobola ayinayo kyasobola otuyamba tuyambeko Mukama ajja kutuweera omukisa ekirala ekibadde kitweraliikiriza kyakuba nti musisi abadde tayita musisi yayise ekitegeeza nti obujjanjabi kyekyo Mukama bawa omukisa kati tukyamonitalinga ekibumbe ekyo n'ebiralalala ebiba bisigaddewo tujja essanyu lingi nnyo nga nakuweereza akagundi aka audio ng'aseka ne mubuuza naye Indonesia bwe babagamba musisi badduka gwoseka ki nti wamma Mukama bawa omukisa
mukama banjagalire tusinkane enkya mukama bw'aba yagadde. I sign out. Sigadde nze ASP Asim Mubire, Biban Politics. Bye.